this is the right thing. Let our community chama Alice. But God blesses you to bless others. Choko kwa lechi?
kango chilia tezima abisa otukano mtima angaguli luda wa kuniongosta we sara yo katonda diulide. Always have peace, always have peace. Leka kumela anga nebi kutawanya anga tenieta angisa vya kutawanya nda vili kutawanya paka ni vili kutawanya paka ni wali wacheweta ango kuta. You need to destroy something in life so that you resurrect. Atamo zukiro zukiro murundi yorubu msobelo njirinu elano kukiriza wwe kutio kukiriza wwe kutio kukutia wakobi kwa wako kuka za kufu ina kukiriza wwe takachi kukutia wakobi. Please, you can't see that light. For instance, Mateo 5 13 14 wansi agamba mwakitangala mchensi mwakirenda mchizikiza mwakirenda watani subi mwakunyo ele mwakitangala kubanga watesa wakulu mwakirenda yabalala katonda watu gamba chimo awatani subi you are a source of hope. Awatani kuagana you are a source of love. Awatani kusanyua, you are the source of forgiveness. Awatani chitushiruji, you are the source of goodness. Mumbele na yosa amogo wano mloko lenga aliwa mwero wano yekidi na jana abensi. Wanda teroku na mwaku che utu kona kuna akureje lao teroku na angalota agatu chite jokera ya inansi peke yake nomu muzo wano ayomu ya toni na katona jawe bintu ino. Omusale na agano kuwa omusale na remelewa. You are a source of hope. You are a source of light. When there is darkness, you are the light. Oli chitangara ele chitangara chitageza kuwani na magazi atakia wala mchizikiza waji. I have always wondered wajika wani wabala tibuli wabela kumakubo. They have a lot of knowledge but they don't have wisdom. Omoyo amagezi wabulina. That's why nukaba kwa mwenye chandono sabo omoyo amagezi omoyo wakumani omoyo wakutegera bisabe kumanga wangi basa wakutegera na kumanya nete basa wakagezi and yet it is wisdom that puts in practice knowledge and understanding. Uli nakutawanya is lacking knowledge, is lacking wisdom. I've seen it. So sababu kama avulule biwabate tusukuna kufumula amina. That's why we are wano wata go kufumule chiroto wata go kwa chi when you interpret a dream you become a problem solver. Kwa wadi wawulila when you interpret a dream you become what? Yes, wabantu enjela kwa ya waluma yokana mukanga ya wangamba katia mbya ya walumye nyo katizo mkati kuwa ulamu kuliandi yako takenda kufa kuliandi yako takenda kufa kafuse problem soroma na kukuku waka tulia mkati tuliane tumele wai in the image of Jesus he became a problem soroma yeye nini ye wayo na kuka malawe vizibu ya malala etizibu chamu no buliruotu sindike mambali ingatu ya gala kumanyi ungo chari wala omu wangu sima kutuhuka when the challenge of your friend becomes yours chivango gambati olo mangala nyo na yobelo mchijanya ubelo mfuma ubelo mulangira ubelo mchukizevi ya ita yobelo mangala. Fatima nyawaliwe kwa mzimu wa kumuru mbio hii
mani wawo kusuma ugoro eroyo tumugenda nyo wawamu kwa nungu wachua kujukiza mimi kwa wachua ya kujukiza mimi kwa wachua kujukiza mimi anyanda case you might have been worse than the person talking about omanyo mundo usinga tomanya mewa kuogele ya kuomanya nyoyo kere na mundo namu yomusa kusamile saro ulilenga yuma kuogele ako awolos jiri ya mboku kaya ne kukende lako balinga unawala ukona ku anikati karakati sabuna bariyama nabaya kuna koko kukani oru gambo kato oru gambo wengkani dao ze sabi ya mwana kapunemi mungu ya chiketi beba nama kulongas nagienda kukukutu na hata hali kwa kufuma bulichifuna chiyamu nungambo mwana wa genda kuna bulichifuna siku wa kufuma chowaka kareerezi kilizo mulebe na sanga yunuwa nagaba kamangoleke katoleliata mituwezi wanawa katoleliata jeta mituwe nero wanachi wickedness having faith with perverted actions katoleliata ya mikorwe yomu kiliza mikurumize linyaliyo linyaliyo nekakumuli lecha machiri chivu katoleliata nina chikorwa chakola katafu na mo katonda taina chichi chikorwa chakola ngatafunamu era buli kintu kyonna kyokoledde mukama mwatu alina baweererwa ekitiibwa ekyo kisobola kwewuunya nga ndaba commissioner general of prisons muto wange gyakolera nga zona nga yatudde obulokozi naye ngaasinziira kwani so ebikolwa bye byebyokola beeyo bonna nebibaletawa nebagamba ne nange njagala nsinga katonda w'omusajja oyo buli kirungi kigwawo buli kirungi kyeggirawo ate ebyo katonda bw'aba akuweroboza mu bangi agamba byonna kitali kikyakireeta kyobaba buyeegamba nabwo obutonda obuwolina buli kuggibwako katonda nga tanaba kwerowooza ayinza okukwasa kyata kukwasangako my goodness omulala nga alaba kwateekeddwa okubeerawo is my prayer okukkiriza oku kubeerenga n'ebikolwa wamma yesu teyatunulira mugenge yatunulira kukkiriza kwaki nagamba you men because of your great faith yet this man you were mukama abampeera omukisa because of your great faith waliwota kona kuyesu kayo nakubagattako ekitiibwa nyetemeobugire that's why when you got away the spirit notegere emponya mukama gyawonyamu abantu there is a principle around number 6 number 8 egamba God can hear you kabibayiikire through the faith of another person obujulizi bwanja obujulizi bwaki maleero katonda atawanya emitima kuyumo your faith is undeniable and your faith deserves the best. Your faith deserves the power of the unfailing God. Your faith deserves the best. Atumwa kukiriza kwamwe, singa kwali kwachuma kwe, osanga salima teyali lukosi. Singa yakawa nasanga nakwenga muli kubyamu. That's why nebaza mukama. Abasajja bali bana, nebasitula omugenge, nebamusuula wansi, bakuyisa mu kasole nebamusuula wa? Ngenda kukyogerera ngenda kukyogerera kyansa nange ogitegeeza gyabayi mukama nsabayo kimu ekigenda okweyogerera kigenda omukono gwakola okubuuli omuntu ne waba ayita waawe n'alaba ngonyo byewandikiddwako liyo meeri agamba mutumba waali ne wembanga ne biwadde jemusi bagamba musumba akozeki wali
things must move together. We need to put them back somewhere. Again, the book of your mind is here to be a certain. Never to school, like so, but I am here to be a certain. And that's what we've done. What was it? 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 Because Nasabuili, Yetakabaka Agata,
Yemuta on the command of God. Yes. Yemuta. So, yakola si chikuru na yamanyi Katonda. That's why he needs freedom of worship. Amawanga agamute bakirisa bantu bonna kunyame. Genda abana sauda wetu, huyu amawili ya kubuli. Abamu basabina mu mitanda. Ne wagamba kusoma Bible bajja kukuma. Tumagala kumanya. Ne wano have freedom of worship. Tusinzanga bwe twagala. Lwaki twaba sanga mwezi? Banange bola byeko. You need peace. That's why we do the singer, the Bible says, have peace. Better than you, you can't speak about joy. The devil believes in God. But one thing, the devil shudders. Now, only you know what God is new. Nayo yagala okutegeera gwe omuntu ataliimu ng'okukkiriza watali bikolwa tekuliko kyekugasa. Ibulayimu jjajjaffe teyaweebwa butuukirivu lwa bikolwa kubanga yawaayo omwana we Isaaka omu yekka ku kyoto. Olaba ng'okukkiriza kwakolebwa wamu n'ebikolwa bye era okukkiriza kwatuukirizibwa olw'ebikolwa bye. Okukkiriza kutuukirizibwa lwaki? Lwa kikolwa. Asembyeyo wuliriza muno mugambe. Okukkirizibwa. Okukkiriza kutuukirizibwa naki? Na kikolwa. Muzungu wuli. Okukkiriza kutuukirizibwa naki? Nakitegeeza ki? Awatali kukkiriza, awatali kikolwa, okukkiriza kufu. Na tali muntu yali agenzeeko mu ssabo ne batamugamba ndeetera enjiibwa. Tali yali agenze ne batamugamba ndeetera enkoko. Tali yali agenze ne mugamba toleta kikuba nsiko wati owaayo ebitaano. Baba kovenantinga sentezo bw'otasanga Katonda akuyamba okutaggulula k'endagaano gye wakola ofuli ate nga sente oziraba naye ziyita muyiseeri obanga aloota buli lwaloota omufunga ayita eri tewerayikiranga booluganda ne bwabanga obumanyi bw'omuloota ng'ayitaba mukama abakutegeeza nti yakwambaza amaanyi ebyo tebisobola kutuukako. Mukama ajja kusanyusa ate mukutukira ate sikula nawatakumanaaatesikula nkiaakasikula saagala nyumisa nti jjajja ewaffe yali mwavu kabeere mwavu gwe oli mugagga nsola batoto owange tiyakugenda ku pikipiki kojja givuga. That's why you say you will be smart. But then one of them will say to you, that's also from America, British Columbia. Tell us about the Canadian Prairies. Now the Canadian Prairies, the causes of the failure, will get up on the same and then the American Babugan. Otandika kusoma ebimuli nenga ogenda kuwera pilot ebimuli kukuyambirawo mu pilot njagala fashion and design omusanga mu chemistry amu calculating the chlorine and potassium you are totally disconnected. That's why jasabu kama Katonda atuwenga ebintu ebikuyamba. Yes, it's practical. It's a problem solver. Omwana siniya wali amutya
Bebo, avant tout, on a volé à Manoniani,
bachukulu balina obukwakkulizo tebaagala kweraga nagwe mukama bwebakuguliddewo kkubo kyobalaba omusajja Namani 2 Kings 5:1 Namani yali musirikale w'amaanyi komanda mchifu naye ogamba ebigenge byamulobera byakuba oli wange paka nga avunnamye ate nanaba mumazzi agaddugala nabbiga yamugamba sibwe kubeera omulungi. You look at the centurion chapter 8 in Matthew. Omukozi yali omulwadde yagamba bannange teroze kino ekirwadde kinsuse abasirikale abange balagira bagende ne bagende mujje ne bajja naye ono omwana agaanye okuwona naye Yesu yogera ekigambo eki onajja kuwona yali talina muntu kati kankubuli gyokoma okwambala obuyinza obwensi ne sitaani gyakoma okusitula omutindo. That's why I don't have a general baby. Let me tell you, in the spiritual realm, step in and possess your keys. Abantu bakulonyako bibi amanda ayogedde ki nzepo abagambo yamala gaasama naye matu ayogedde ate yayasama n'okusinga kalinga mbisi naye bwakubagira kibika ekike bwayasama n'agulayo omwende ne batamiira wamagulofu ne bakubaga obuyoge togola soda kati gwakola ki ne bakulangira nebyolidde You must show who you are. Kubanga ne sitaani alina kyamanyi nsobola okugirira olukumi na bwe okkiriza nga Katonda ali omu okola bulungi kituufu era ne basetaani bakkiriza ne bakankana ne basitaani bakola kiri bakkiriza ne bakankana if you believe in God fine but are you aware that also demon is not God much more than you know him ate ne bakakubuli waliwo ayagala okimanya teri muntu ku nsi kuno amanyi bayibuli okukinga sitaani kali statement eringa ekyabo naye ekyenjawulo kiri kimu the devil does not put in practice the bible yesitaani mukyasoma mu bible akikola diyagala rwago
Mukama yaba lejea antumufu
kusanyusa. Wande wantai majia kusanyusa. Minanyo. Weka kana. Kola chini? Zikakane. Hey! Kakana. Ere motoka jiteko the unfailing God. Kakana. Kola chini? Zikakane. Kakana. These are hard reasons. Chukumi plus. Estansi kini za kuroko. Nenu matu wosoma yokana. Esura ya kusa. Orujini lwa kusa. Munyo mira. Ate matu na lwa gara nyo. Chechapa ni sakaria kata wakagamba tufanga tuko zeji. Kagamba lugamba wotu. In reply, Jesus declared, I tell you the truth. I tell you the what? The truth. No one can see. Can see. Can see. Can do what? Can see. The kingdom of God, unless is born again. Yesu nadamu na bagambati. Dala dala kugambati. Dala dala. Omuntu bwatazali wa mulundi gwa kubi. Tayinza nakatono kulaba bwakabaka bwakatonda. That's why Bible yegamba ekuba erigenda kuguru funda nyo. Kutobe daga mukano twaibanga iba fuba. Fuba wenyigirize mwaka akakuba akachi akakunda nenga bakabachi ibi sipotams lokoka. Because seeing the kingdom of God means having the spirit of God. Obwaka baka wakatonda chitegeza moyo wakatonda tenya sobona kuloba moyo wakatonda o in the totality okuta konga azali dogo kubiri awani kwenye mas Nakia pola pola, nagamba katonda. Nse sobola ntakati, okusali bomulundi ogwokubiri. Kati kwene watandisa okutegeera. Nakugamba kyotegeeza ku kugulu bwange, nina okudda ku lutolwa mange, nagamba nedda okusali bwokwokubiri kitegeeza okwatula, okukyusa eneeyisa, okukyusa enkola. Kuva mu Kiyudaaya Otemu chulokole soni. Amini na nyo. Kuhanga Yesu ya zani wa mdini ya wa Yudaya. Jewish religion. Elamu ya wa mdini. Nete mchulokole. Okuli natele Yesu che ya kona. Kati majo moyo kuwa muangu za. Nawe kucha kuwa muza mdini ya yu. That's why. Sabu kama kwa hina wana wakula kani chula mzio. Bateka wa na wana wawela masumera. Bateka wa mbuzo ngevi. Which religion do you belong to? Nse nabagamba abana bange waka bolisa anga wechi muzeju. Teka ko NA. NA means what? NA yobote kanga ko. NA chitegeza aji. Not applicable. Nse nabagamba. Boliki enda kusomero. Mabi ni yogo msugia wan. Bolisa anga uchi ya njuri yungilongo tu. Bataka ochi. Catholic. Muslim. Protestant. Adventist. Teka ko NA. Bakuti atheist. Nemwe kwa majibi mawa andise. Biba kwa. Biba kwa. Alex, mukuru cheyoke na jeji. Sijana
yine kuwa nga yali kola ki na mukama gendo teko simanyi sizuntu nebiki nebikala nenjagala mulaba lwande bate mujukiza ekintu ekyo kyanjiri kyalimu ye naye ngaagamba balala twenebagamba ebiriulebera muteeseeko tebiri applicable mutwonoonera abaana because newongende mugasomero omuntu ateekeddwa okumanya gatabe bonegei ate ogenda kulaba mukusaba bateeseba balokole basabirawa nogamba naye bwe baali bakola application abalokole tebaali kati ate batubakiriza okusaba olaba nga babuzaabuza abaana ogenda kusanga omwana ng'agenze mu advent nga bamukyusiza mu basiraamu kati ayabaana ntalabuusi mu bakatoli kyakomonda musalaba kubanga abaana bano balaba bya so delicate ekimwagala kubyaka bino okukimujjamu oli mukomerera musumaa that's why omwana wo bwaba tomanyi gyagenda tomusindika Obera mampati. Akande kange
gali katuse era katuko je wange lwatu te katuke reje wali eno gisabe ngo utegende gamba yu mukama ayi mukama gisabe openyo openyo ekintu chimu ekintu chimu ekyeyo belera ekyeyo chinde boga bayi mukama ayi mukama gisabe ya chintu chimu wegawa magezi mukama gensaba wekuwa kusonyiwa mukama kwensaba wekuwa kuagala mukama kwensaba nesaba ye chintu chimu ekirete ekitanga nesaba ye chintu chimu ekikulumiza erinnya lyo nesaba ye chintu chimu ekiraga nti gwe Katonda atalemererwa Baba Katonda wa Katonda mpanike mikono gyange as I surrender to you Baba nsinga ezitoweredde mukama tusobola kuzitoweredde ensinga eneegaanye emirongo giteegaanye ensimbi nga siziraba mukama gwensimbi Baba ekika kyange nkinyika musaayi Baba ooluganda mbanyika musaayi Baba ezadde lyange nyinyika musaayi Baba obulamu bwange mukama nyinyika musaayi Baba ebyobugagga byange nyinyika musaayi Baba mukama nyinyika musaayi Baba buli bigoyigo byonna ebibeera nalimu enaabezadde nalimu enaayini yange Baba olwaleerayo mukama Kama? Ai, mukama. Nsaba wiki eno. Nsaba wiki eno. Nsaba
Yesu okubeera mu ndabaano eyeekisa ekyenjawulo. Abulahamu yawaayo nte, yawaayo embuzi okusitula ekisa era yamaliriza ng'azadde omwana ayitibwa Isaaka. I'm